Auntie Grace, nga yegwe ekitengi ky'amaanyi. Auntie Grace ekitengi kya ani akulesa okulima wano toba ngoze kumaliriza bye wasuubiza. Auntie Grace ondaba nze mbadde wange neŋŋamba juzi lwe nazze nalabye ebikajjo byo nga tebinga byazise neŋŋamba Auntie Grace ono ateeka kuba walaaya ayina w'ayagala mulimire. Nze nenkera ku makya nenkwata enkumbi neŋŋamba nina okulimira Auntie Grace. Ebikajjo mbirimyemu bulungi kati njagala kujjako ebyo ebigundi ebyo ebyakala ebyo mbijjeko byonna wano njagala ng'omuntu bw'atunulawo ng'omulaba. Auntie Grace nze nasaze okwewa mulimu ate nakusabye ogw'amanda n'ogunnyima nagambye ompe ntegeka amanda waganye kakati kyangu bw'oba osobola okukola kyenjagala. Nze Auntie Grace nsobola nze nakolera e Dubai, nakolera e Oman, nakolera e Jordan, nakolera yonna mu Bawalabu nzije nkolerayo. Talina mulimu gusobola kunnema. Ne bakugoba. Just bampumuzaamu. Ogenda kumpa omulimu? Auntie Grace, ogenda kumpa omulimu? Ng'onoosobola okukola jangu tukole. Auntie Grace, nze Auntie Grace nagamba. Auntie Grace, nze nagamba omukwano gwange omu bw'ati. Tuli wano. Mama Scovia bino bigenda mu. Bino bigenda mu Mama Scovia. Ajja kuŋŋamba era Auntie Grace yakwadde omulimu. Nze nkubuulira. Ngenda kukola buli kimu ekisoboka. Kati panga amanda nga luliwe wansanga. Kati mpanga ntya? Teeke n'amakalu. Naye amanda go malungi. Jangu tugateeke n'amakalu. Amakalu. Kubanga tugakaza. Amakalu. Ogasange nga makalu. Nga makalu. Olaba eri nga gye walima eri. Yonna ebintu taratibu. Abantu bakwogerera mb'oli mukodo. Kati panga ng'odda wano. Byonga nziraawo. Kale kati gwogenze. Nze njagala kugenda ndabe byokola. Genda kati. Njagala kulaba bw'okola ngende. Mpanga wano. Bwenti. Ne gano gasseewo golina mu nkwawa. Gonna ngasseewo. Gasseewo mmale ngende ndabe bw'opanga. Ne gano ngasseewo. Kati genda. Nze bino nja bimaliriza. Tobba. Ayagala gammeka? Buli kiro ya 10. Kati nkubira Mama Scovia mugamba ajjewa. Atajja. Buli wajja mukola lugambo. Kale. Kola weka. Kale. Anita. Leta akaveera. Omukazi yampadde omulimu. Leta akaveera. Wetolole eno. Genda gajja mmala kalabe. Auntie Grace. Nga nkooye. Omaliriza. Nkooye. Tojja kukola. Sigenda kukola. Auntie Grace. Jangu nkulage. Wowenze. Nedda. Obadde akakolako buno bwokka. Anti nkooye. Mama Brighton. Nkooye. Abaana banaalya ki nga tokola gwe omukyala? Maze. Abakyala ennaku zino tukola. Tweyiiya. Ne tuyiiya ebintu ebituyamba. Eri abakyala ne wabaaya n'abakyala emmekete. Kati nze ndi mukyala mmekete. Kati anti emmekete gindaga olaba bw'okoze. Kati nkusasula essente mmeka. Tonsasula. Mama Brighton. Nze siri mulyaza amaanyi asagala kubeera nga
sisasula muntu. Kati nze nkya bwe naakomawo awo wenjo tandikira Kansubira tonsebye. naye nga bambi amanda ago malungi